من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد ابن عبد الله، أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله حق التقوى، واعلم أن الله عز وجل أمرنا بتقواه. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أخيرا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمؤها، وخالق الناس بخلق حسن، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا، ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك، وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمويبزا الله سبحانه وتعالى لتمتين رزا الله سبحانه وتعالى نانيني متين مرونج انيو إرامة جوفينيو agatalimu bubi kabubobu kende yifugo na Allah subuhana wa ta'ala yatutonda na tulagira ukubira nga tumusinza. Allah subuhana wa ta'ala yatonde ebitonde bie nga mwana watu binji, na ye ebitonde bie binji Allah biyatonda mulimu egaiti wa majini na abantu. Allah agamanti wama khalaqtul jinna wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala atugamati yatonda bantu kagabirama jinni okujja ke kigende lwekikuru, lwaki Allah yabitonde bitonde ebyo Allah yagamanti kumusinza. Ensonga enkulu lwaki oli munsi ya kusinza Allah, era fayo ojikwate kannabwala, fayo ojikole mu bwenyini bw'okubanga ojikola, togayala tolabankanizibwa. Mwana watu, n'ebyokwewunda by'eddunia bingi ebiwugudde abantu ne balekawo okusinza Allah, ne balekawo mwana watu okukola Allah kye yabalagira, ne batwalibwa n'obulamu buno obw'eddunia. Songa obulamu obw'eddunia tebulina kye buli illa qalil, okujjako akati ni bwe kati. Era omwana Adamu tagenda bubeerako okujjako ekiseera ekigere ekyo Allah tabaraka wa ta'ala kye yamuwandiikako. Olwaleero w'oli naye nkya oyinza obutabeerawo. Kati bino by'ogenda okuleka bireme kwerabiza mulamu omukulu ogwakuleesa ku nsi kuno nga nagwo si mulala gwe gw'okusinza eyakutonda Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan ibadallah, abanga abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, falna'budullah, tukakatibwako okubanga tusinza Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la, nga tumwawula nga tumusinza yekka, era twewale twegendereze okubaako ekintu kyonna kyetumugattako. Siremwa kubeera nga ate nnyongera okubakubiriza nga nange seereseeyo tutye Allah subhanahu wa ta'ala mu butuufu bw'okubanga tumutya,
tuti Allah subhanahu wa ta'ala mu bigambo byetuogera n'ebikolwa byetukola tukubirizibwa okuba mwabo abati Allah subhanahu wa ta'ala twegendereza okukola Allah byatasiima twegendereza okwogera Allah subhanahu wa ta'ala byatasiima kubanga oyinza okwogera ekigambo ne kibeera ensonga lwaki Allah agenda kukubonereza saate era oyinza okwogera ekigambo ne kibeera mwana wattu ensonga lwaki Allah agenda kukuwa ejjana saate osobola okukola ekikolwa ne kikuyingiza ejjana oba ne kikuyingiza omuliro kati weegendereze ebikolwa by'okola wamu n'ebigambo by'oyogera biteekwa okuba nga ddala biramika era nga ddala bituufu ogwanidde okubanga mwana wattu obyogera idhan tufeeyo okutya Allah subhanahu wa ta'ala musaba Allah subhanahu wa ta'ala ase emirembe gino okusaasira kwe ku mubaka waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alladhi ja'ana bilhuda wa dini lhaqu eyatujjira n'obulungam n'eddiini ey'amazima n'agisomesa n'aginnyonnyola n'atuuka okuva mu nsi buno ng'atulaze ebinaatuyingiza ejjana bibeere ebinene oba ebitono era ng'amaze n'okutulaga wamu n'okutwewaza n'okutuweera ng'atuziyizaako ebinaatuyingiza ejjana sawaan bibeere nga binene oba bibeere nga bitono idhan tufeeyo twerwaneko tubeeremu abo mwana watto abalongoosa era abagoberera omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam mukkirize darusu yaffe ey'olwaleero tugitandike ne hadithi zino bbiri oba n'ebyokuyiga bino bibiri n'oluvannyuma tulabe ki kye tuyinza okwongera ku musomo gwaffe gwe tuyinza okuba oba kutambula nagwo mwana watto mu lunaku luno olw'omukaaga akawungeezi bwe kati hadithi esooka eva ku sahaba ayitibwa abi hurairata radiyallahu ta'ala anhu qala yagamba kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yalinga omubaka muhammad alayhi salatu wassalam ekigambo kana kitegeeza nti yali mbeera ye alayhi salatu wassalam kyali kintu kyatera okuba nga addiŋŋana akiddiŋŋana kati agamba nti kana rasulullah yalinga omubaka muhammad alayhi salatu wassalam yokutheru ayitiriza ayakuula okuba nga agamba akitheru min dhikiri hadhi min ladhati muyitirize okujjukira okola ki okufa alayhi salatu wassalam hadhi min ladhati kitegeeza omukaaya w'ebiwooma kintu nga kibadde kiwooma naye bukeera ku makya kikola ki nga kikaawa era abantu abafumba emmere begendereza beewala okuteeka ebintu mwana wattu ebikaawa ekisusse gamba singa omuntu abadde afumba kyennyanja kyennyanja kirina akantu Allah keyakiteekamu ke bayita akalulwe okamanyi musiraamu akalulwako n'enkoko ekalina senga omuntu mwana wattu alema okwegendereza n'akaasizaamu ne kaatikiramu enkoko yonna ekola etya ebalemerera okuba nga mugirya bweba mwana wattu kyennyanja kibalemerera kubanga esoka n'esupu yennyini aba akaawa nga n'ekyennyanja kikaawa temusobola kubanga mukirya kubanga embeera ekoze etya ekyuse kibadde kiwooma bwe kitabaamu akantu ako kiwoomu era buli muntu ayagala okubanga akirya naye senga kaatikiramu kitegeeza nti mwana wattu kigenda bbalemerera kitegeeza nti okufa nakwo bwe kutyo bwe kuli omuntu abadde awoomerwa ka juisi omuntu abadde asika ebifi by'enkoko omuntu abadde alya emmere ng'emuwoomera maama we taata we jajja we omuntu woowa oku lusegere yenna Allah bw'amumuggyako mwana wattu emmere ekaawa emmere emulemerera nga sigamba nti mulimu kye baataddemu ekigikaaya wabula ekikaayizza emmere eno ekigimulemesezza emmere eno omuntu atuka n'okugamba nti zempula n'ebyenda tebikyagenda munnange nywa katunda nze mundeke bannange simanyi kino kyentuuseeko bannange ngezeseddwa omusanga ali mu kwesansabaga omusanga ali mu kukaaba ali mu nnyiika etagambika limaatha kubanga Allah amuggyeko omuntu we so okufa mwana wattu kukaawa era okufa kuluma kati alayhi salatu wassalam yatugamba nti akthiru muyitirize nnyo dhikiro hadhi min ladhati okujjukira omukaaya w'ebiwooma tosaane kubanga omwerabira ye kufa osaana okumuteeka okumpi ku ggwe okkirize nti leero oli mbalamu naye nkya wandibeera mu bafu era weebuuza ekibuuzo kikyokoleredde olunaku mwana wattu olw'enkya enkya senga obikibwa kikyogenda okwanjula kati ajjukira oku
kufa tayogera ko bwogezi kufa bwatyo nabireka wabula afayo kubanga yete kateka afayo kola tauba afayo kusibe ntandaye afayo kubanti bwana wattu omutima gwe guba mu mativu olwensonga akimani nti olwalero wali encha tagenda kola ki kubeerawo hadithe yokubiri ye sahaba aitwa Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma yagamba أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبه يجامنت عليه الصلاة والسلام بمنكبه يجامنت رميا قاتا بمنكبه كبيتي كبيبجا بجا بيانجي أني عبد الله رضي الله عنه أتجامنت رميا بك محمد عليه الصلاة والسلام يمقاتا كبيبجا بجا بي فقال شافا جامنتي namugamba ebigambo bino namugamba nti kun fi dunya wangalira ku nsi beera ku dunya ka annaka gharib ngofana ngomuki mwana watu omugeni kun fi dunya ka annaka gharib beera ku nsi beera ku dunya ngolinga mwana watu omuki omugeni au abiri sabir obafana nako nga mwana watu omuntu akola atya asale kubo oba omutambuze kiriza nti omuntu asale kubo ayita wisi nakola atya nagenda n'omugenyi naye bwato bwabeera nga twala kyakula ko tuze muziki timu nokusala butuma lokusala buli omwaka kola ki alina jalaga nti waliwo buliri wa fesiwo tugenda okusula siwe twebaka omani nti olina yewaka kati beera mu nsingo okimani nti wendi naye nina jendaga wano mpisewo buki buyisi era alayhi salatu wasalam ye yagambanga nti mali wali dunia nze sina kyendi na dunia illa karrikab okujjako nfaananako ng'omuntu eyeebagadde ensolo abadde atambula mu safaari ye najja awulira obukoowu naagala okuwummulako mwana wattu n'awummulirako tahta shajara wansi w'omuti ewali ekisiikirize thumma tarakaha oluvannyuma lw'akaseera azuukuka kuba omuganda agamba nti okuwummula sikola ki okuwummula sikutuuka oba tonnatuuka gy'olaga muyinza okuba mugenda Masaka muyinza okuba mugenda Mbarara ne mupaakingako eitha musaale one paakinga mulye ku kyemisanga tabange gye tulaga wawanvu musambye sambyeko tukole tutya tugende tweyongereyo kati n'obulamu bw'eddunya bwe butyo bwe buli kkiriza nti wano owummulidde obuwummulizi oliko gy'olaga oli mutambuze anaatera okutuuka gy'olaga nga ne gy'olaga wayitibwa Kabuli wayitibwa Kinnya waliyo entaana gy'ogenda okubanga oteekebwamu kati beera mu nsi muno ng'olongoosa beera mu nsi muno ng'ofaanako ng'omutambuze oba omugeni okimanye nti mwana wattu olina gy'olaga gamba ebyo alayhi salaatu wassalaamu yabirambira sahaba aitibwa Abdullah ibn Umar naye bw'oba obitunuulidde naffe bitukwatako era naffe mwana wattu bituzingiramu ekirala gwe baabiraamira ye ate n'ayongerako wakaana ibunu umar yalinga agamba Abdullah ibunu umar radiyallahu anhu yagamba nti idha amsaita bw'obanga obuwungezezza nga bwe buwungedde essaawa zino yagamba nti fala tantaziri asabaha tewebalira mbagenda okukola ki okubukeesa alhamdulillah bumaze okubanga essaawa zino buwungedde naye tolina galanti tolina bukakafu nti ogenda kubukeesa wallahi ogenda kutambula odde ewaka ne twakasa nti enkya wendi era bakubyakasimu nti enkya w'oli nti nedda omukubaddu yagira ekigambo naye ngendo kyetoolola nga ddala kituufu yagamba nti ennyaanyi etusinga obulamu kuba abantu abalina experience mu kulima oba mu by'obusuubuzi by'ennyaanya agaze ennyaanya mu nnaku bbiri zijja kuba zivunze zino ennyaanya zisobola omumalawo ennaku nga ssatu nnya aba azitula mutunzi n'azimanya naye omuntu kizibu nnyo omuntu ologa nti oyo akyawezaayo emyaka ekkumi oyo akyaliwo emyaka etaano kubanga n'essaawa nyi tomanyi kubanga Allah subhanahu wa ta'ala ekyo yakyesigaliza kati yagamba Abdullah ibn Umar bw'obanga obuwungezezza teweebalira mbagenda obukeesa abwalimu ne batugamba nti ibaada gy'osobola okukola obudde obw'ekiro togirindiriza enkeera togyongerayo nja gikola olulala nja kukola olulala gikolerewo there and then mu kiseera ekyo kuba tomanyi ekiddako oba onoobeerawo era n'agamba nti wa idha asbahta bw'obanga obukeesezza
فلا تنتظري المساعة توي بريدا مبجندا مانا واتو أكبر عنك بكراشي إنجا بعونجيزا بيبوتشي أنغوليم بلام بيبوتشي أنغوليم وبسا توي بريدا مواهو أبجند أكبر عنك بعونجيزا كبانجا كثيرة بانجي بطلابي أبوك سيزو بودي نبلامو نسجند أكويل ساوي كومينيم أبيا كونجيزي ويكاتي نغوري دبما زو كوزي كي بمتكا سجيزانتي تشي كوابو تيسوبرو كتوكا kugwe idan teweyinula teweyibala olwokuba gola batoina wakuluma era olwokuba ina byo planning okola banja ababirese banja babadenga tewali wabaluma ngesawa zino bali mutaka abangi twerwaneko twefubeko okuba nga mwana watu tulongosa chava gamba Abdullah nagamati wakhudh min sihatika limaradika nagati nobulam Allah bwacha kuwadde obutaliimu kakuluma obulam obulam tuine ingiriza minundi ebiri waliwe chitiwa asiha bwe bulamu omuntu ngatali kuchitanda bwolina nange gwennino obolya biiznillah ngatebuliimu kakuluma wali abali kuchitanda nabo bachi balamba ino bulamu na yete bulingo obubwo obwabwe bulamu bwabwe bulwadde kati yagamba nti wakhudh min sihatika limaradika akasera nga tonna bakuwala gezaako okwegasanako gezaako okeyambisa obulungi abango omulamu asolo tambula najja olunasaala n'essaawa zinaali ketchupa essaawa zinaaliko mwana wa oxygen kizibu okubeera nti avaayo ajja akoleki asaala essala saate gusobola nange nsobodde lwaki kubolina asiha oyina ekiyitibwa obulamu obutaliimu bulwadde saate bangi nga bati balwadde so ibada gy'osobola okukolera mu bulamu obwo togirindiriza oli muvubuko tolina tonalumbya birwadde lwadde bantu balina agalwadde agabaluma balina mwana watto abi arusa bantu balina abasajja bakulu basanga bakaba migongo bakaba amagulu magumba gamuluma tasobola kuyimbirira kaseera kawera kyeza nti gwe osobola okusiiba kuba okyali mulamu osobola okuyimirira ekiseera ekiwera n'osala salatu llayli kubanga amaanyi okola ki okyagalina so tufeeyo okubeera mu abo abeegasa n'obulamu Allah subhanahu wa ta'ala watu wadde nga yetunaba kulwala nagamba nti wa min hayatika limautika yagamba nti n'obulamu Allah subhanahu wa ta'ala bwacha kuwadde inje n'obulamu bwo nga tonnafa faayo bwonna okuleki weegase nagwo era obukoleremu ebigendo kugasa mu kaseera nga omaze okusinkana Allah tabaraka wa ta'ala mukkirize eddakiika ze tusigazza entonotono tuongereze ku musomo gwaffe ogugamba nti umurun walada annahyu anha wa an fi'liha umuru waliwe ensonga walada annahyu eziriko okugaanibwa n'okuziyizibwa okubeera nti omuntu akola ki tazikola mu busiraamu mulimu ebikolwa Allah byeyatukkiriza era byeyatulagira okubanga tukola ki nga tukola era ne mubaamu Allah byatugaana Allah subhanahu wa ta'ala yatulagira nti abangi kino mukoleki kino mukikole ate kino mukireke kitegeeza tuteekwa kuba bagonvu tuteekwa kuba beetoowaze ekinaalaga obugonvu bwo kwe kumanya ekintu Allah kyalagidde mwana wattu n'okola ki n'okikola era ekinaalaga nti oli mwetoowaze oli mugonvu kwe kubeera nti Allah bw'aba agaanye aha naawe ogamba sijja kukikola naye ati lwaki tokola kino lwati Allah yagaana twala ekyo ebimu kwe byetwalaba omuntuga ti lwaki onywa ku mwenge mwenge g'abantu bagwetaga ti aa Allah yakola ki yabugaana nga gwe tobbaga nti Allah yagaana obubbi nga gwe togendako mu masabo ng'abalala n'ogamba sikola ki Allah yakola ki Allah wange yaŋŋaana Allah wange yanziyizaako bw'otyo n'obeera ng'okimanyi nti Allah yagaana togugubira tosigala ku ekyo Allah subhanahu wa ta'ala mwana wattu kyeyakuziyizaako kyeyakugaana okubeera nga mwana wattu okola wabula faayo Allah bw'aba akukyagaanye beera mu abo naawe abakireka era abakisamba twakoma gye twakoma omulundi ogwayita nga tuli ku nnamba yali 12 mu ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatugaana omwalimu yagamba nti alghiba Allah atugaana okugeya Allah atugaana okukola ki okugeya kwe twannyonnyola ne tukulabako ebigambo eby'enjawulo mbeera ki omusiraamu mwabeera n'abaliwa nti tageyezza ebyo twabitunuulira ne tubeera nga twabiraba saba Allah subhanahu wa ta'ala
atuwe okwesamba kibayita alghiba okugeya bannaffe. Olwaleero siri mulamu bulungi, omutwe guntawaanya gunnuma aluma, naye mukkirize tulabeyo ebitonotono. Namba 13 omwalimu yagamba nti alla'ana, yateekawo ekiyitibwa ki alla'ana, mwebyo omusiraamu byagaanibwa byaziyizibwako kubanga tateekeddwa kubikola, mwe muli okukoliba. Okola ki? Okukolima. Kolima okumanyi na kwekutya. Okukolima hey. Onookiraba. Bakozesa kigambo ki? Tuyina ebigambo bino bibiri, mwali mubiwuliddeko. Waliwo ekigambo kye bagamba nti kale ne kale. Obiwulira? Kale ne kale byanjawulo, yadde olya byagala okufaanagana. Naye kale, kale gwe. Akale, kale. Kati kale oba okkiriza kintu. Tuba tusinkane kati kale inshallah n'okkiriza. Kati wano kale oba okolima. Owulira toba topimumativu. Kati ate mu busiraamu kye bayita ekikolimo kuba kugoba muntu mu kusaasira kwani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Era Allah subhanahu wa ta'ala alika abantu mu Qur'ani baatulaga nti abo bo baliko ekikolimo kya Allah makulu. Allah yabagoba kukola ki? Okusaasira kwesi tebagenda kusaasirwa. Okitegedde? Kati naawe oli lw'okolimira ekintu kyonna oba osaba Allah akigobe mu kusaasira kwe. Okitegedde? Kati mu busiraamu kituziyizibwa okolimira omuntu yenna, hatta ne bwe kiba kisolo tugaanibwa okikolimira. Tegese bulungi? Hadithi Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti la'anu al-mu'min, la'anu al-mu'mini kakatirihi, yagamba nti okukolimira omusiraamu yenna, okukolimira omusiraamu yenna, yagamba nti kakatirihi kifaanagana ng'okumutta. Okumanya kinene, okukolimira omukkiriza kkiriza Allah n'omukolimira kakatirihi kifaanagana ng'okukola ki? Ng'omuntu akutte ekiso oba akutte ekisi kyonna n'akola atya? N'amutta. Kiraga bunene, kiraga bunene. Gano mazambi abiri manene, okutta zambi ddene. Segeza nti oyinza okuba obadde okinyooma, kati alayhi salatu wasalamu olw'okuba oyinza okuba wali otegeddeko, wali osunula nti okutta kibi era okutta kinene, kati n'akufaanaganyiriza naga nti okumanya kibi kino kyenkananga ki? Kifaanana mwana wattu okutta eky'okukolima. So tufeeyo okubeera nga mwana wattu tukyegendereza. Alayhi salatu wasalam n'agamba nti la tal'an arrihu arriha, yagamba temukulimira empewo. Empewo yogiraba kibuyaga eyejja n'ekunta, abantu bagikolimira. Banomalagaba nti n'ekibuyagaono ne bagikolimira. Kati agamba alayhi salatu wasalam temugikolimira, lwaki? Fa innaha ma'muratu, kubanga yo eragirwa buki? Bulagirwa. Ani agiragira? Ye Allah subhanahu wa ta'ala. Na lwaki ejja? Naddala waliwo esooka okujja, then Allah yagiyita bushura, mawulire gaba gasanu agatulaga nti Allah agenda kussa okusaasira kwe. Okusaasira kwe kwaki? Almataru, ng'agenda tonnyesa ki? Enkuba. So obusaasizi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kyava agamba alayhi salatu wasalam n'agamba nti wa innahu, era mazima ddala, man la'ana shay'an, omuntu bw'akolimira ekintu kyonna. Man la'ana shay'an, omuntu bw'akolimira ekintu kyonna alayhi salatu wasalam yagamba nti bw'akolimira ekintu kyonna laisa lahu baharin, yagamba nti raja'ati la'anatu alayhi, naye ng'ekintu kyakolimidde ddala tekisaanidde kukolimirwa, nga tekigwanidde n'ogamba nti n'okikolimira, yagamba nti ekikolimo ekyo, ekikolimo ekyo ky'okolimye kikukomerawo, nekikola ki? Nekikubeerako ggwe akikolimidde. Kubanga oyinza okukolimira muntu naye nga ddala tagwanidde kukola ki? Kukolimirwa. Omukolimidde naye nga dhulumani buli azaamaanya, nga takigwanidde kubeera ng'omukolimira, kikomawo gy'okola otya? Gy'oli, gwe yakitandise, gwe yakolimye. Tegese bulungi.
So mu bintu Allah byatuziizaako mu bintu Allah byatugaana mu busiraamu nga biri haram tugambye nti alla'ana etiti ekikolimo oba okukolima lese bulungi saate waliyo hadithi endala alayhi salatu wassalaamu yagireeta ngeri khaasa ku bakyala alayhi salatu wassalaamu bwe yalambuzibwa omuliro n'alaba abakyala nga bangi era n'abagamba nti nabagamba alayhi salatu wassalam nabagamba nti inni yabagamba nti inni uritukunna akthara ahli nnar yabagamba nti abakyala mmwe muyitirize okusaddaaka olw'ensonga Allah yabandaga nabalabako nga musinga obungi muki mu muliro bwe bamubuuza ensonga lwaki be basinga obungi nabagamba nti tukfiruna allahana la tukfiruna allana muyitirize okukolima kolima kitegeeza nti okukolima mwana wattu omusiraamu asaana okukibeera wala asaana okubanga akyegendereza kubanga si kyavunaanizibwa naaba 14 mu ebyo obusiraamu bitugaana era nga bituziyizaako yagamba omuwalimu n'agamba nti ifshao asirri ifshao asirri yagamba nti kiyite okulaalaasa ebyama okulaalaasa ebiki ebyama oba okusaasaanya ebyama ng'otugotolira kye bayita mizi nga tosobola kukuuma kyama kya munno munnaalika ekintu kyakubuuliddeko ayina ekintu kyakugambye wabula n'osalawo okumulaalaasa akikugambira wano kazo agenda okutuuka ewaabwe mu kyalo nga kyamusooseeyo dda wakubye akasimu oluusi wakiwandiiseeko n'okyogera nga munno bw'akoze atya bwe yakikugambye kati tuyige era tufe tukimanye nti obusiraamu butugaana okukola ki okusaasaanya ebyama wabula butukubiriza kukola kutya kubikuuma butiribiri omuntu yenna senga akunyumiza ekintu ne bw'aba takugambye nti nkukkiriza okukinyumya era omukwalimu yali agera muta Sheikh Ruhairi Allah yamukuuma akyaliwo ye yagamba nti senga omuntu atandika okugamba ekintu wahuwa yaltafiti nga bw'akola atya bw'amagamaga bw'akola bw'ati kabonero akalaga nti tayagadde muntu yenna akola ki akimanye wabula alonzeeyo gwe n'akubuulirako kati kikuume butibiri tokola otya tokisaasaanya era okusinziira ku budde n'obulamu bwange mbaga nti omutwe gunnuma ndabika nga tujja kukoma mwana wattu ku nsonga eyo ey'okubiri egamba etya ifshau asirri okusaasaanya mwana wattu ebyama hadithi omwalimu gye yaleeta wano nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti inna min asharri nnaasi inna min asharri nnaasi yagamba nti mazima ddala mu bantu abakyasinze okubanga babi mu bantu abasinga okubanga baki nga mwana wattu babi alaihi salatu wassalam yagamba nti inna sharra nnaasi manziratu inna sharra nnaasi no enondala erega nti inna min asharri nnaasi inda Allah abantu abasinga okubanga babi maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala manziratu yawma alqiyama manziratan yawma alqiyama ekifo ekinaku lw'enkomerero yagamba nti arrajula ye musajja ye muki ye musajja yagamba nti omusajja oyo akola atya yagamba alayhi salatu wassalam ye musajja oba omukyala kale oba omuntu yenna kigambo ekisobola okugatta sayidi ebbiri yagamba alayhi salatu wassalam yagamba nti yufdi ila mraatihi agenda n'abeerako ne mukyala we mu nsonga zaabwe ez'obufumbo bw'amala okubeera naye yagamba nti thumma yanshuru sirraha bw'amaliriza okuba naye oluvannyuma byamulabyeko n'ava n'atandika okukola ki okubiraalaasa n'okubinyumya ese bulungi naga nti ali bw'ati oyo ye muntu akyasingidde ddala okuba nga mwana wattu mubi ng'ayina emimwa gyaluwewere nga takuuma byama tasirika ku byalabye ku munne eitha oba kamogo oba ki omusanga agenda akola atya abiraalaasa omusanga agenda mwana wattu
abyogera. Baganda bange twegendereze tujja naffe okubeera abantu abasinga okubanga tuli babi senga bwetu naffe bwe tukola nga tulaalaasa ebyo mwana wattu bye tulabe ku bannaffe oba munno byakubuuliddeko n'osangibwa ng'ogenda obisaasaanya obibuulira buli omu nga ng'ono bwali bwati bwali bwati twegendereze era tubeerenga tukyewala. Omwalimu yalogera ku kigambo ekyo yagamba nti al-ifdwa ekitegeezebwa ekiyitibwa al-ifdwa kyakozeseza alayhi salatu wassalam yagamba nti mubasharato yagamba kitegeeza mubasharato al-bushara al-bisharato yagamba kitegeeza omuntu okuba ne musanyu sajja abafumbo bali musanyu lyabwe erya nga abafumbo musiraamu n'agamba nti wahuwa kinayatu alil jima n'agamba kyali yategeeza alaihi salatu wassalaamu yategeezaamu okwegatta kw'abafumbo ababiri n'agamba nti wafil hadithi era mu hadithi eyo mulimu kyetujjamu wafil hadithi mu hadithi eyo yagamba kyetujjamu waidu mulimu okulagaanisa waid mulimu okulagaanisa shadid okubi okunene ala man dhakara eri omuntu yenna ayogera eri omuntu yenna asaasaanya tafsiri ma yaqa'a bainahu wa baina mura'atihi hala aljima oyo mwana wattu atakuuma byama abaddeko n'omukyala n'ava n'agamba nti ali ABCD oyo aliko okuba nti ye muntu asinga okubanga muki mubi era alina ekifo ekibi maaso ga Allah kunaku lw'enkomeero olw'okubeera nti takola atya takuuma mwana wattu byama songa yetegerekese بتسمعي تويونغلا كو حديث اندالا الى كونسونغا ييمو ايو عن عبد الله بن عمر صحابه ايتو عبد الله متواني وعمر رضي الله عنهما انيوميا بنو بيانيوميا نو بيالي امبيري علي كوتاوي ينيني تاتو ايتواني عمر ابن الخطاب رضي الله عنه انيوميا ناغامانتي ان عمر رضي الله عنه مزما دال عمر الله مسيمه حين ياغامانتي حين تايمت بين يغاما تايمت بي بنته حفصة يغاما انتي مزمة در عمر رضي الله عنه ولفن يمر وكبه لانغا موالاوي آيتي واني حفصة رضي الله عنها نغا فيري دواك باوي فيري دواكاني باوي اتسيرا نتيتامبرا نتيتاو كبه لو موالي مبالي وغيرا بحديثي تغاميشو يغاما تسيزانت اي صالت بلا زوج yatwale ekiseera nga tayinaani nga tayina musajja nga tayina ba tayina musajja naga nti wakana zaujuha tufiya radiyallahu anhu nagamba nti bawe yali yakolaki yafa nga atutte mwana wattu ekiseera kati agamba Abdullah ibn Umar watunyumiza nagamba nti Umar kiyakola qala laqitu Uthman agamba chavage anasinkanani Uthman ibn Affan radiyallahu anhu bwamusinkana agamba nti fa'aradtu bwamusinkana n'abeeranga mwana wattu amutegeeza ebikwatana kwani ku Hafsa gantu wange Hafsa mwana wange wali baawe yaffe ekiseera kigene talina muki talina musajja olaba otya bwe mukuwa n'omuwasa yagamba nti fa'aradtu Hafsa faqalat enamugamba nti Hafsa ali awo taliika akolaki taliika agamba era ekitegeeza wano tunagenda mu maaso obusiraamu butukkiriza sekafadi okubanga olina muwalawo n'omunoonyeza omuki omusajja oyinza okuba olina abantu b'osaala nabo nogana naye omuvubuka oyo baami mukakkamu afaayo ku busiraamu bwe omwetegereza nempisaogana nti naye owange ninayo muwala wange kati nooza olaba osahaba ayitibwa Umar radiyallahu anhu alumirwa muwalawe era gino gy'alina mikwano gye bw'oba otunuulidde abaana abo Umar radiyallahu anhu Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, ne Abubakar Siddiq, radiyallahu anhu, bonna ojja kubasinkana nga mwana wattu alayhi salatu wassalam, ababiri bali basezaala be. Ani nani? Abubakar Siddiq, radiyallahu anhu, yali sezaala w'Omubaka Muhammad, alayhi salatu wassalam. Ne Umar radiyallahu anhu, yali sezaala we, kuba tujja kiraba kye kyaggweera kino kya Hafsa. Kati agamba nabeeranga mwe ati inshiita bw'oba oyagadde munnange nno Hafsa ono waali olaba otya bw'obanga mukuwadde bw'obanga omuwooye n'omuwasa muwala wa Umar olaba otya kaala yagamba nti saanzuru fi amri yamugamba nti
nja kitunula mundabe ongambye naye kankoleki nga muntu ati kanerowoze nja kulaba muko nja kukiraba agamba kaseera falabitu layal ebirone byetoloole naku neziyitawo umaru abdallah bin yumya nagamati thumma laqini fakala oluvanyuma nasisinkana uthuman namugamanti kadibadali alla atazawaja yaumi hadha naganti sinatuka kuwasa tufutaze nilinga kola chi nga sinaba kutua makulu nabiranga tamukiriza kubiranga wasa afsa radiyallahu anha agamba akasera mweketo ruango na mazo gira yale chache nechila lirolaba teyamutu alira mulala okuja konga alinzo nukweso sokola chi ochitu nuzamu ustegedi tagamba kuono naga kampamu kuna kunhero wozi ateno gati wange janguwa ma uli alabe katabiri koneda ya mua yoka chansi na alindi lila alabe chichagendo kolachi okuzako uluvanyumaru okubanga ya lemelirwa okubanti tagenda mtu wala nakiza taja mtu wala ya gama antifalakitu ababakari swidiki radhiallahu anu agama nasinka na sahaba itibwani ababakari swidiki radhiallahu anu buamusinka na fakultu ni mugamba inshi ita munanga bakari bomoya gade nguhuli nanga chikorela unke hataka afswa kati nkuwa afswono kulechi omuowe afswono mkua omerengo omuwasa bintu umaru mwarawani wa umaru ya gama ti faswamta faswamata ya kulechi ya sirika teyamunyega uliye ya yogira leo ntakosechi yaganti yasirika na atayogera Abu Bakar radhiallahu anhu nasirika na ganti falam yarji'u ilayya shay na atanzira mu yadde kigambo nechi teyamuddam anyumya na kama tifakuntu alayhi awjada minni ala uthman ekigambo ekyo mwali mwana yachogera ko awjada na gamba kitegeza wajetu amakuru ghadabtu na ga ekigambo ekyo chansungwa chandetero okunyiga nokusinga uthman yeti yanzira mpo kwanga wanawoji desiwe nino kuwasila kasaka tekana kula chi tekana tuka na gali kare ye ya nziram na ya techa baka yoku siri kovu siri si na hata bako chigamu chunacha kula chi chanyega mubutufu chansungwa chanyiza chagenda wala ngeira bula banti abaga manti the best weapon echo kuruani set singo kubanga chi silent okusirika checho kuruani set chasi zo kubanga chi nene omuntu senga kufuma na tomunyega abachala abamu abanina okubukambwe abamanyi okuvuma kubasajja naam bebatero kole becho atuka namu masaka fadi no sirika atuka no munyenera ko sebu ngamba gwe ngamba gwe oyinza no laba omuchala atuse no kaba amaziga naye gwe lwachi kwamba nga tonyega lwachi kale nziramu ekigamu ne bachipachimu nenga tamunyega echo chimuni chimu chimuruma soko yazine tulabije byagwira bibilila soko yazine tulabe hadith eno yagwa etya Allahu akbar Allahu akbar Allah
نعم بارك الله فيكم وجزاكم الله كل الخير أولوفان يوما لو أذاني تلابي تتنوليرا إبي مكو إبي هو سلام بتوغانا تغامين تيتسوس تتلابي أولوالي تتوغا سيكو أوكو كوليما كوليما سلام بتوغانا چو كوبيري تتنوليرا أوكو بيكورا ومنوكسا ساني بيكي إبي آما تواددكو حديثي صحابة يتوى عبد الله بن عمر رضي الله عنه جانم يكتاوي مبيري يمتوكاكو ورفن نمرو قرابة عنها حفصة أتوتا كسيرا نتاينا مجي مسجى باوي يفا يلوغوزا كميقوانو جي يلوغوزا كمسجى بيبي بوانغالا ببالي كمسلام نغاني وثماني ونو چيري چيتا بواواساني بواواسام والا وانغي ناسوكي واثمان وثماني رضي الله عنه wana watu na mga antia sinero uhoza kasera koku wa sakangi tekana kula chi tekana tuka makuru nabe ranga ya mubadala nabe ranga ya gana theni naga anti oruo nagende wani ewa sahaba itiwa abakali sudeke radhiallahu anu na mga anti munange ni namuwala wange umumani bulunja baga mbade jala mkula chi kube ranga mkua hafswa umuwase yeche ya kola fasamta, fasamta ya kola chi, ya sirika na tabako chigambo cho na chanyega. Na ye chigambe chobe cho chia kola, mwana watu Umar radhiallahu anuhu, ya gama tichamuru manyo no kusinga, nga Uthman chia kola chi, chia kola. Agamba, anti falabitha layal, ne waitawo enaku, obebilo nebietolo, enaku nezetolora, ثم خطبها النبي صلى الله عليه وسلم بنا بابي نغا بمازو كوبانغا يا بكر ياسيريكا عثمان يا موغاني يا غامتي تشدكو فكا يا غامتي ثم خطبها النبي صلى الله عليه وسلم ام بكر عليه الصلاه والسلام اتينا قراتي ناموغيريزا نايوغيريزاني حفصه رضي الله عنها وانا واتي مكوباتي كوبا ماما بابا كيريزا yali mchala wumbaka Muhammad alayhi salatu wa salam. Bari ya babiri ya bakari ya sirika Uthmani ya ganye theni agama tesera ni chita wubu cheto lora yali yali yao mwana watu wumbaka Muhammad alayhi salatu wa salam na kulachi ate na miranga ya yogereza Hafsa ya agama ti faankihatuha ila na miranga ya kulachi ya muwa wana miranga mwana watu ya muwasa na agama ti uluvanyuma akasera mwana watu nekabiranga kitu ulura ulvanyumaganti falakini Abu Bakar nesisinkana Abu Bakar Siddiqi radiyallahu anuhu chavamu gama tila alaka wajatu alaya agatine fakala chavangamba bakari nini ya mugamba na mugamba tila alaka wajatu alaya hina aratu alaya Hafsa falam aruju ilaika shaya na mganti olabika wanyigida umagati umaraka wanyiga mkasera kuwaja na okulachi nongamba mpozi mpase Hafsa mwarawu nembera nga saa kulachi saa kudamchi gambo chuna chile kachaku nyiza uchitegedi kubaira ya gamba mtufu chakulachi chamu nyiga kane yaani kuzenga Uthmani na yogira na hii yeti ya kulachi ya yogira kacha gamba chamu nyiga echo kupana taina chigambo mwana watu chia mudamu agamba fakultu naam umaru agama tinemu gamba ntiye mubutufu chakulachi chanyiga chanuma kala fa innahu naamu gamba te wali changana ulida Bakari Siddiqi radhiallahu agamba fa innahu mazima dala lam yamnaani an aruji ilaika fima aradtu alaya ila anni kuntu alimto anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama dhakaraha. Ya mugamba tewali changana kuda mchigambo chona na ye narinchi maniko ntiyombaka Muhammad alayhi salatu wa salam ya yoge dekwani kuhafswa tewela milancha bakari yalibu bali bati nwinyo mkwano gwenyo segeza liyachi mani ntiyombaka alayhi salatu wa salam alabi kayandibanga yata nisokulachi okuagala okuwa wa Hafsa katiecho uyachimani yako yakolatia
yasisirikira teyakinyegako era kyekyamugaana okwogera jjukira tugambe nti wabanga okuuma ebiki ebyama n'okubisirikira era yasirika olw'okukuuma ekyama kya mukwano gwe alaihi salatu wassalaamu n'agaana okukyogera kuba yali akimanyiiko nti omukulu yayogeddeko kwani ku Hafsa kati ate awulira atya nti bamumpadde nange nenkolaki nenzikiriza nange ne mutwala kati yagala okuwa alayhi salaamu ekitiibwa ate n'okukuuma ekiki ekyama ekyo n'akisirikira n'agamba nti falam akun era gamba nti nze siri Abakar Siddiiki radiallahu mugamba munnyonnyola namugamba nti falam akun li afshi sirru rasulullah sallallahu alaihi wasallam namugamba nti nze siri oyo asobola okubanga kwasanguza siri oyo asobola okubanga njasanguza ekyama kyani kyombaka Muhammad alayhi salatu wassalam naga ti wala utalakaha annabiyu sallallahu alayhi wasallam senga ombaka alayhi salatu wassalam yamala n'akyusaamu n'amuvaako yagamba nti lakabirtuha nandikoze ntya nandimukkiriza ne mutwala ne mbeera nga muwasa obitegedde musiraamu obidde gye biggweredde kuuma biki byama ye yali akitegeddeko nti ombaka alayhi salatu wassalaamu yataddeyo applicationi kati bwamugamba nti owange naga nti aa sijja kati ategeeza nti othumani yetatakoza atya yayi tategedde kiriwo naye era n'agaana naga nti aa nze siwasire wakati era nti kyamuluma naye ate ekyasinga okumuluma kyekyokubeera nti ya Abubakar Siddiq ogolna omusajja gwe mukwano gwe mwana wattu akoze atya ye ate mwana wattu agaanye ozo tuna omukwano gwe baalina n'embeera n'okweyagaliza kwe baalina ii subhanallah olaba alaihi salatu wassalaamu yawa bawala be baali bameka babiri n'abawaani Uthumani radiallahu anhu yawoowa asooka n'abeera naye Allah n'amujjulula nga nti akomawo okwongera owookubiri n'amwongera owookubiri akaseera ne katuuka naye Allah n'akolaki n'amujjulula n'amugamba nti mba kubana waakumeka waakusatu nandibadde mukuwa katoyinza okugamba nti ate Fatima yali liddawa Fatima radiallahu anhu yaliwo radiallahu anha yaliwo naye nga mwana wattu Uthumani Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu nga yateekayo dda application naye ngaatya ngaatya okubeera ng'akolaki akyogera nti yeetaaga Fatima era yuqaalu nti Uthumani lumu yajja ng'azze okukyogera mu kiseera ekyo nga ati ya Rasulallah ne Fatima ono kolaki mumpe naye Allah subhanahu wataala yamuwanika kwani kubeera nga Ali ibn Abi Talib yeyamuwoowa n'amutwala naye olaba omukwano gwabwe okweruŋŋana naye olwaleero ebyo tetukyabirina oba byalagawa simanyi kuba omusiraamu omusaaze n'awangaalira mu kitundu nga bambi asaala jjubira eswala nga waliwo bahaaji waliwo abakyala balina abaki abaana ab'obuwala babaalinda nga tasobola nti owange Suleimani bw'oyitako ewaka akanati musiraamu muwase lwa temwagala kuwasa muwase muli wano naye ng'ewakatabwe nti ojambuuka ewaki ewaka tulabe nina bawala bange kino Uthuma bwabanga nabotutabudde amaliriza akyagenda mu maaso awummudde kale naye nga ndowooza ensonga etegeerekese wabanga Umar radiallahu anhu yasobola otambuza muwala we wakati mu mikwano gye tekiina muki mutawaana ate by the way obwe bumu ku buvunaanyizibwa bwa maama ne baani bataata ne bamaama buvunaanyizibwa bwa bazadde baabwe okulondera omusajja ddala agwanira okukola ki okutwala muwala waabwe kyavunaanyizibwa kuba kati bano olwedde yali awanga nabo ng'akola ki abamanyi bamanyi embeera zaabwe agaba kati Uthumani ono ddala bwaba yatutte muwala wange mba mumativu bwabanga ate tamututa Bakari kale bwamutwala naye naye mba muki mumativu wonna ndi katuufu naye nga yeeraliikirira naye olwaleero subuhana tebakyabitunuulira abantu so hadithi eno erimu ebyokuyiga mwana wattu ebiwera ithan kituyinza osembya olwaleero okusinziira kadde yagamba nti arada linsan ala ahli lkhair naga ti wafihi mulimu okubeera nti katama sirro omuntu okubanga asirikira ekyama kimu ku ebyo ebisinga okubanga mwana wattu bya bbeeyi mukkirize okusinziira kadde nga bikafaanagana ebyo bijja kubanga bitumala olwaleero okujjako nga waliwo alina kyayizeemu oba nga alina kyabuuza mu ddakiika ezo tumalirize eddalusu yaffe naam Mm.
bahaji baagala balina ssente atakufaako akuleka eyo nno yensobi gye bakola eyo nsobi bwati omusajja bw'omulabe nga ddala eddiini agikwasizza maanyi nam ate gwe allah oba yakuwanamukka ssente olina mumuyambako waliwo mwali mu ggwanga uganda allah musaasire yakikola yabuuza omuvubuka muvubuka yagyegomba muwala we mwali mwoyo w'amaanyi kasente allah akolaki yakamuwa ate nerimu agirina saba allah amukuumire bye yamuwa naye kati omuvubuka bwe yeegomba muwala we kyeyakolanga amwitaga nti oweegombye muwala wange nti ye kale ng'amutandika ensonga ze za ddiini kuba muwalimu ate n'omusi gwayagala okuwa omwana we ate okubanga obusiraamu buki bunywevu abuliko nabwa nti wa olina woosomera ku dalusu nti ye nti wa muzikiti bweguti seeka gundi ali ati yakale ebyo mbikule mitegede naye leeta ku kitabu ndabe woowandiika sibirakusaaga omuvubuka ng'aleeta ekiki ekitabo nga omuwalimu abikkula nga nti o kale ekyo okiyise ekirala omanyi okusoma ku Qur'ani nti ye nti kale nkya jangu obudde bwe buti ku magalibi tusaaze si byakwogera nti njimanyi ng'ogenda tulimba naga nti tusaaze n'abasaaza naga nti oyise bwe yamala okutegeera ebyo byamunoonyerezaako n'amugamba nti ennaku z'omwezi bwezi ne bwezi tijangu mbukuwe muwala wange omutwale omuwase enaga nti tomenyekana kugula bintu bwoba olinayo akalabo k'oyagala okumpa konna ky'oba okola kateeke muki mu bbaasa konna kw'oba osobodde tomenyeka bwe kaleete namugamba mujje n'abantu yamuwa abantu nga batono jawona abantu nga batonotono naye wange ogenda sanga ettenti ng'abantu bajjudde ja bbaasaala omubuyitirivu gwe totya tofaayo naye wagenda bbaasaalala baki nga bangi era bwe kyali omuwalimu kyeyakola mwana wattu n'akwata ebi neomuwala omusiraamu najja neyeetegeka ne bamuwerekera bwe yatuuka mwana wattu kyeyakola yaddira obukadde miliyoni za makumi abiri miliyoni za makumi aga abiri omuwalimu n'aziteeka mu bbaasa n'aziwa omukazi ati mugende mutandikireko obulamu mugende mutandike naye ki ekikulu kyeyatunula yatunulira ki diini naye oba olwali n'okubanga ssente azirina allah yazimu ekyo buli muntu yandikyegombye naye ate muntu webalina ssente ate basinga okululunkana aleete emmotoka aleete binuzi omwana wali tafumbira mbaavu n'ebirala naye olaba omusiraamu oyo kati gwolowooza omuvubuka ono ye ki kyeyafuna mu bwongo obwo gwolowooza ye allah waali baba wadde omuki omwana ne bazaala olowooza ki kyagenda okuzzaako wangi era naye ajjaga nti nze manye nge gyenafunamu maama ono maama ono namufunamu mu ngeri allah gye yamugondeza naye busiraamu bwetubagaa nti mube n'ebitabo mu dalusu mugaga tolaba muvubuka oyo sayali tawandiika etagudde n'obusiraamu okubanga tiyabufaako naam ithan ibadallah abaddu ba allah subhanahu wataala okufaayo okwewulira ku bantu kikulu bawawulira esazitowereddwa naye ate yeetaga ibaada eno giyimirizaawo n'amutiraga nti omuvubuka ono anaawo ayinza okugwa mu bwenzi naye ate nina nsobola omumuwa muwala wange makuba amaki amatuufu mutwale ndese bulungi so ekyo kimu ku ebyo ebikulu ani asembayo tumalirize namuseeka faada omusiraamu tumugyako ddi salaamu salaamu eyo gye mulaba baganda bange enkulu senga twagimanya nkulu era nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'oba osomye hadithi mpanvu ya sahaba yayitibwa kaabu bin malik kaabu y'omu n'abalala baali basatu era allah aboogerako nemuki ne mu Qur'an wa ala thalathatu allazina khudrifu allah aga nti n'aba abasatu mwe musirike n'aba abasatu abaayokana kuki abaasigalira emabega baali bagenda mugaziwatu tabuuki masirabidde baali bagenda omulumu ku lutalo lwaki lw'obusiraamu ne beebuzaabuza ne bakola ki bo ne basigalira emabega ne bonno ne bagenda kaabu yanyumya embeera eyaliwo oluvannyuma kwatse yali bw'omu kati alaihi salatu wasalamu abaana atera okudda batuula bagamba tumugambe tutya omubaka wa allah ng'akomyewo tuweeyo twetonde tutya abamu bakkiriziganya okumulimba nga tumulimbe tuyitewo era bwe bajjanga ne bamulimba alaihi salatu wasalamu gamba nti oke mugende ensonga zammwe ziriri allah ng'abaleka kaabu ye yagamba sijja kumulimba kanywerere ku maki ku mazima namugamba nti aso ekituufu tewali kyanemesezza kuba hadithi eyanimunaga nti nali mulamu bulungi amaanyi nalina nga buli kyakolesa kirina
amakuru nabera era alayhi salatu wasalamu namunyigira ati gugenda soka zosiri Allah bali basatu nabateko boycott na yemu kucheyabawa cha salamu usegedde chenjagala mwecho nti ekiragira ekyo nga kigenda kuteekebwa mu nkola yabagamba tewali akkirizibwa kuba wa salamu era ni mwaba bagitodde temukola ki temujanukula kabu ya nyumyo embera bwe yamunyiga ngatuka na jalumu na asalira wano ngaleso salamu wali wano nasale swala ngatuka nokubira amasa mutuleko bwati amulabe na agati bwalaba ngaleso salamu akwakanza amaso gena agakabu ngaleso salamu anyiga na face ajisibu nebo abantu nuddeli ngalaba asanyuka naye bamutumula ku bwati aniga kabu nagatu awangalya mu mbeera nga nzibu yali bali bachali kucha salam na atukano bagamba ne bachala bamwe mubeso nyuwe to abano ndamo kwata kumchala atenga bikola kabu atuko gamba nti yaina mukwano gwe yaina omwana gawa inga boga mwana wa senga gamuna ko Luganda atuko kumwa ku salam ali nye chikomera gatu wange salamu alaikum soja na gana nagatu bwisonga zubatu gano kwano kulamvako Na tola salamu. Ngabona chidja kola. Chenja galo bagama nti umuntu msilamu wajibu wako disalamu. Senga dala chino china atu yamba. Elanga dala seka fadi wono langira. Nti oyo mtu mjeko salamu. Mukazo muno muna. Te wabawamu tole la salamu. Elane wabaji tote tekolachi. Tetujanu kula. Ngachigenda kola. Na yoro wali bagama mbwe kumite di cha watia. Omu. Bwebogana kata salamu ya mjenga sachi. Heba dempachi, hubo jimpa demu, hubato mjimpa demu mmani, ngate chigenda tu yamba. Kati salamu yeye soro kusigarao, senga, tuna soro kujiko ze sanga, akateko netukulachi, netumugancho wange, kuma weli obusilamu, mwa inezambili yako zechi, yako ze, nesemuru onji, kuwa umutuwa soro jiwa kwa salamu, uluwa zambi dene yako ze, unokubanga alisasanya, alikula watu, asasanya kone fumuchi, mchitundu, buli muntu kaganga amaseke obono nefu abusasanya bususe asusizo obono nefu ngena wala bantu omusiramu ndio tukizwa mula araseri abantu nokogera ati bandange gundi oyo mumula bantu ye mumwe wale olwachi olwokubanti obono nefu bwe bususe bamugambye ke funda aganye kati okwe wale obubyo omumulimu tugaba bantu ti abange yenna akolegana ne gundi wegendereze musajja mulyaza amanya tuina abasiramu baffe 15 nga bonna bamukaba Bweye watakola atya tasasura. Echo tuwa tuwe wazabantu buchi bubibu mulimu. So okumuja kwa salamu chisa anu kubanga chigenda kukolachi. Dala kutu ya ambako okubanti umgana wafoya akolachi. Akuma huku mazima oba akuma huku chichi kuchitufu. Saka fadi uchitegende. Abantu babalata ne Allah jamuga yali busy kale dala es-sala chimuku mintu sengo muntu ajireka chimujja mu busilamu olwensonga abantu areke swala mutaamida ni agenderedde ye kwasa nti ali busy eyo si nsonga jawa okujjake chimpozi nga yetonze na yecho chimujja mu buchi Mubusidamu. Kwa mulimu abantu abalekeso laba ukana. Mulimu abalekeso kwa choisi. Tatu kwenye usali. Kanzi jee. Musabide kuhu. Mchari munafu. Ngomlaba munafu nenga ya andiko zechi. Kana ageza akoro okutano na alabika. Na uge magamba jautu kwenye usali. Hanze ni nabizi te mumbudi da. Yebye sola biebichi. Nyemu wachi mutule mila kukubye sola. Mutuveko. Oyo. Esola. Oyo. Eche chikuwa chaba kuzi chimujamu buchi. Mubusidamu. Eche okuleke sola ngage. Mirende. Kati. Netu sana okwogera naye byo nabituka omukaka sakonti simusilamu nabichi kumala kutula nachi naye ne tumulaga obukulu bw'eswala ne tumunnyonnyole swala eyimirizibwawo ne tumukowola mpola mpola ne tumuwagazisa obuki eswala eno asolo kubanga agisala paka nese bulungi tugezaako musikasika ne tulaba ne reaction ye ku swala ajogerako biki ne tulaba bwayinza okubanga abeera wallahu aalam ene mkize tukomawo na Akola chi? Yede nya akola tauba na ataniko kusala. Akola tauba ni yede nya na hava kumuzigu wa wadari kukuta kola chi. Kukubuta sala na kakasawe sala na biranga akola chi ajisala. Wallahu aalam.
era eshahada asobola ogidda mukuba ekyo kyabadde akola kimujja buti mu busiraamu addamu n'agitoola ayingire butya mu busiraamu kigambo kyessola tusembyeyo aya eno so tweyitibwa tauba allah subhanahu wataala yagamba nti faintaabu senga beenenya wa aman kunera singa bimenya benenya wa aqamu sone bakolachi ne bamirizawo swala wa atu zakka ne batola nachi ne zakka allah yagamba anti fa ikhwanukum fid din baba baganda bomumuchi mudini baba mkuru baba sigalaba basilam kati omwali mumya ali ajese misa aye munagamba anti kitegeza eche nyume chayo oba opposite we aye yujikujikem ganti baganyo kwenenya aha te bamirizawo swala kino kisigala kicyanywera Tibaganda bamumudini wala gati webenenya ne basala ne batola zakka baganda bamu aha baganya okwenenya te basala te batola zakka era kigala kinywerawo la so eswala kikulu okubanga tujinywezawo saba Allah kituwanguize era kitugondeze ndowozo laba nti eswala kyengera gwe Allah kikuwadde okubanti ojja n'ogisala era nga mwana wattu emirembe tojiwulira kujja kongo maze kukola ki kusala kinene kyebalize Allah Webaze Allah kwecho nsebulunji kubanga abasinga bawulira bekwasa bize bize eto chengera gwe Allah chakwawulide nacho echo kubante swalo ojitwalanga ekikuru era ngo ojifako subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.